Fumurunji nkwaniza nyo na te wano ku UBC TV mukasera wetu kutuusizaako embeera y'obudde. Omuweereza wo nze Lubega Michael. Enkuba ekyagenda maaso n'okutonnya bitundu by'eggwanga ebiwerako era weziweredde essaawa essatu ez'enkya ya leero. Arua yabadde wezeza milimita za 29 n'obutundu 8, Masindi milimita za 28 n'obutundu 2, Tororo milimita za 19 n'obutundu 8, songa teyo muggulu zaweze milimita za 18 n'obutundu 9. Bwe tutunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Afrika, bitulaga ng'omukuubo gw'enkuba gukyasiimye mu masekkati ga ssemazinga wa Afrika. Omunno nga mutwalidde n'eggwanga lyaffe ekireeseewo enkuba okutonnya wano na wali mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Enkya ku makya tusuubirayo olwandagirize mu bitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe so ng'ate yo mu bugwanjuba tusuubira nti akasana kajja kera kwaka. Wabula embeera eno tugisuubira okukyuka era olw'eggulu tusuubira enkuba okutonnya nga yeetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Ebbuguma erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 29 mu kitundu ekyo eky'ekaseese. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira ebbuguma okutuuka ku degrees 28 so ng'ate ebitundu ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale nga n'ekibuga Kampala mw'okitwalidde tusuubira ebbuguma erya waggulu okutuuka ku degrees 27. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe, mu Mombasa tusuubirayo akasana okwememula so ng'ate mu London, New York ne Paris tusuubira enkuba okutonnya. Oluyo mu Dubai tusuubira akasana okutuukira ddala ku degrees 34. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde wano ku UBC TV. Nze Lubega Michael.